kyogerako kyokulwakyo si haramu ng'ekifudde kyokka ng'omwenge ng'embizzi oba bwe kibanga ekikuleeteddwa kya halaali nga n'ensibuko mwe kivudde kya halaali kuba bayinza okukuleetera akawunga ka halaali naye ng'ensibuko riba n'ebirala ebifaanaganako bwe bityo awo batokkirizibwa kubitwala naye bwe kibanga oli akusiibuludde si musiraamu tewali buzibu bwonna era Allah aba akukwatiddeko ku kusiibako ekigezo kyokka ekikyali e Uganda ze banka okuba nti zituleetera ebyokusiibulukuka ng'ate tataamal fi riba zidiiringira mu riba ekyo bwetaba mbeera yannakola ntya tewali kisiibulukiddeko wallahu a'lam. Nga si musiraamu bwe nvaayo nina okunaaba janaba. Kunaaba naye tikiyitibwa kunaaba janaba. Kibuddeyo bulungi kuba Abu Talibi bwe yafa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'alagira Ali agende mu kuziika yamugamba bwe kuba kuwedde tiwabaako kyokola nga tonnajja gyendi era bwe yagenda gyali yamugamba nti genda onaabe n'ekyo olunaaba olwo tikitegeeza nti abaana abajjanaba kibuddeyo bulungi naye ng'aba alina okunaaba kyabwa tteeka kyabwa kiyagalire bamanyi bakyawukanamu naye okwekuumira ku safe side gwe kola ki naaba. Kiteeka kiramula kitya okukwatirira omuwala nga bwe bakugamba ekituufu oddamu nti oŋŋamba ki? Buba bwonoonefu okukwatirira omuwala oba omukyala atali wuwo. Maama waffe Aisha radiyallahu anha akootinga Nabbi sallallahu alaihi wasallam ti ma massat yaduhu yada imra'atin, omukono gwa Nabbi tegwakwatako ku mukono gwaki gwa mukyala yenna mu buwangazi bwe bwonna. Era naye naaga nti inni la usafihu nisa, nze sikwata bakyala muki mu ngalo. Ne ahadithi zemumanyi nti sikini y'omwami okkoona ku y'omukyala waakiri effumu live mu bwengulu eyo likuyite mu mutwe likuyitemu naye nga sikini yo tekoonye ku yaki ku ya mukyala. N'olwekyo obulumi obwo bwonna bwofuna ng'effumu likuyiseemu buba nga buli kalekale okusinga lw'onaakwata omukazi mu ngalo oba omukoonako kiba kiragira ddala nti si kituufu kukola ki kumukwatako. Era ne bw'oba olinnya takisi ng'olabye waali ekisingako obulungi genda waki genda walala naddala abo abambala obugoye obumpi.